ogumikiriza mu ddakiika obwo nempumuzaamu Sheikh Lukwago ate era personal assistant wa Lord Mayor wa Kampala. Kale tuba tukomyewo mu programu yaffe entanda y'obulamu. Njagala okuddayo eri Sheikh Maasawo inshallah ne nga mbajjukiza nti programu yaffe eno ewagira bannaffe abacyapa General Enterprise Uganda Limited webali mu kikuba awo ku kizimbe bakiyita Traffic Building edduuka namba 3. Bw'otuuka olwaleero mu by'obasaba teweerabira akabiriti kaffe akasooliyo akoko njagala okaguza olwaleero kabiriti kalungi bonna nga ebulimu obiriti bukola mulimu ekibiriti nga Sheikh bagambye ogula ekibiriti kirimu obiriti 10 okumaka omunaana ne bufa n'osigasaako bubiri ekyaffe bonna nga ebulimu bukola ate era ekyaffe newe kibisiwala kisigala kyaka. Kale nsaba oyiteko mu kikuba awo nene oba tozze mu kikuubo edduuka erikuli okumpi awaawaawo ekibiriti ekyo wekiri products zaffe zonna zibaliraanye bwe botuuka awo bagambe njagala products za chapa General Enterprises Uganda Limited bajja kuzikuwa olwaleero njagadde kuguza kibiriti kyo botuuka awo kibasabe ne oba ogenze kugula munnyo bagaye naye mungatereka kabiriti bajja kakuwa bwoba ogenze kugula sukaali bagamba ate kibiriti kiriwa kya soliyo bajja kikuwa kyonna kyogenze okugula gulirako n'akabiriti ogezese ebigambo byange mmanyi gwajja okujulira nti ebigambo bya Seeka bituufu ate nkya okubirize n'abalala ogula ekibiriti ekyo ekya soliyo Sheikh Lukwago. Naam. Sebo kulikayo mukumbula mwogo. Alhamdulillah. Yogedda kabiriti kachapa. Nesewa. Nayo manye bintu bya chapa General Enterprises. Tebyetaga kuyimbirira nnyo. Kito. Waliwo omusajja akola business n'okakasa obwesimbu bwe. Naye bw'olaba prestige majority bw'oyogera n'obwana owulira nga bula yasaanidde. Kito. Bw'oyogedde ogenze ng'ogenda okonako nga nti gulaguru bw'ogamba sabuuni sabuuni oli wamuyitaani jamaa oikanya kwoza ogula muti n'obivaako ne weerabira noga nti sabuuni kakati kwalite y'ebintu byabwe era eringa kwalite ya nannyini kampuni yennyini talina bwetaavu bwakendeeza mu kintu kyeyandibadde akuwa kubanga yategeera Mungu. Abantu abategeera Mungu omutima mugagga omulabira ku bino wetwandibadde tuyimbira obudde bwonna sawa namba naga nti eyo kanjiweeyo eyo njiwadde Allah esawa eyo njiwaddeyo lwaki abantu bagende bakole omulimu omunene manye okusinza mu busiraamu kukulu naye bukunyumira nnyo ngubutegedde nnyo bwe nali nsoma ebitabo nenga nti okusinza kuno nakuzuula nga kwa mirundi ebiri waliwo kye bayita ibadatu mukaswira ne ibadatu mutaaddiya kaswira ekoma kugwe nsali sola yange ya subuhi n'ebiggweera awo kikyo nensala okusiiba kwange kwaggwedde mumulayinza kunnyongera mu mpeera za butasiiba leero nga nnyongera nkadde kikyo nga kikyo ne wabeerawo ekintu ky'okola ibadatu mutaaddiya ekisukka ku miga siteegi gyo gwe ng'omuntu eri bw'oba oyagadde okukyeyanguyiza n'ogamba nti swadaka ekulukuta esigalawo ne bw'obanga wafa emirimu egyo gye tukola egitusukkako nabbi sallallahu alaihi wasallama ajyagala nnyo yajyagala nnyo ng'ogyeko okukola guno ogugwo naye guli gusigalawo ne bw'obanga wafa n'agitwagazisa nnyo gwe tulaba omusajja kati twogera ku mbogo twogera ku muzikiti ogwazimba mu 1903 ogwa mbogo 1903 gye myaka nga 10 ago naye nga mbogo okuva lwe yafa mu myaka gy'abiri mu eyo emyaka emirala 9 n'okusooba 10 akyatambuza atajja kutambuza ila yaumul qiyama ibada egenderedde gwe yaleeta sente ne tuteeka mu ttalazo gwe yaleeta sente kati tuteekamu amadirisa gwe yasereka enkuba buli lwetonya n'akasana nekaaka abantu ne babeera nga bali wansi mu kisiikirize gwe wasereka gwe yaleeta seminti gwe yatuwa peva olya bulungi ebbanga buli omuntu lwagiyitako n'apaakinga n'agamba nti n'oluggya lwe lwo lwalagirwa nga bakutonyezaako kati kyetugamba nti ibaada zino ezigenderera zetwagazisa abantu Mungu za kubanga okuwaayo kyekimu ku bintu ebya ibaada tumutaaddiya kisukka ku gwe gw'empeera ogifuna niyo oli gw'owadde okuweerera omwana ono omwana gw'oweeredde omuzikiti guno gwe tuliko kati gwe tuggala olya bulungi kinene kyova oluzi mbeera awo oŋŋambye tujja kwogera ku muloodi mulwadde disiki zaseseetuka eno disiki waka ati ya Allah bitiibwa
kitiibwa kati fa abantu kikuwa naye Allah bwatuko kugezesa n'agandi katugezesa ono era nawulidde abasuubuzi nga bagandi Lord Mayor tumusubiddwa nnyo wano kati wani yandibadde ayina ebigambo byagamba gavumenti nti abange nedda naye kino abantu wano batuufu kubanga ye amaanyi agateeka ku muntu wa bulijjo kati eri ibada tumutaadiya gye tugamba nti nze mukama wange gwe nkolera Lord Mayor wa Kampala ayagala nnyo okukola emirimu egisukka ku ye okufunamu tayina kizimbe kyonna mu kibuga Lord Mayor wa Kampala kubanga lyamazeeko ku bwa Lord Mayor era bw'onoogera ajja kumusanga gy'apangisa eri ku midiya gundi wali eri ku Salam TV iyo wali kyembazize n'amaka ge gaali neene kati bw'onowakaliga naye toyinayo kizimbe kiraakyo jjaga ndi omusajja ayina n'akeedi yino naye ng'abaddewo Taina kizimbe kimu nga Lord Mayor wakati. Taina kizimbe mu kibuga yadde kya lumwemu. Na yasanyuka nnyo. Olya bulungi ng'omuntu wa bulijjo abadde anyigirizibwa ibada tumutaadiya. Ekintu ekigenderera. Baga ndi ababoda boda bave mu kibuga. Ndaga ndi balagiwa. Awallahi tebajja kuvaamu. Kubanga tuyina nteekateeka y'abali ekintu ekigenderera oligwo oyagala okufulumya alina. Abantu abalala bali ku mugongo gwe nagamba musoke mulindemu tubakolere enteekateeka oba tukwaleganye bulungi era bw'onoonya mu bagagga b'omu kibuga abaloodi abamu ab'ebibuga ebyamaanyi babeera n'ebyabugagga ne baga Lord Mayor w'egundi yasinga obugagga naki ono mumativu n'obuweereza bwaweereza bwakakasa nti owakatale ali bulungi omusuubuzi ono agira bwati naye aba bulungi so kati kye tugamba nti gino emirimu gye tubagazisa gy'emirimu egigenderera ne bw'oliwo ovuddewo omulimu ogwo ne gusigalawo omulimu ogwo buli lwe balyogera ku linnya lyo ng'abantu bakusabira ekitwerabiza kubanga oyinza okubanga wasaala nnyo n'osiiba nnyo n'okola ebintu nga bigasa ggwe wekka ebyo binyweza era empeera zo n'ozifuna naye omuntu okujjukira nti wasaala nnyo oba wasiiba nnyo lutalo naye omuntu bw'ayita ku muzikiti gwe bwayise naga nti ogugwa Musa Kasule oli bw'ayita ku gwe wa Mbogo ogubaddewo naga nti ogu muzikiti gwa Mbogo oli bw'ayita ku otayinza naga nti eswala ya gundi kati kyetuva tugamba nti emirimu gino nga bwe tugikola ibada tunkaswira ffe egikoma ku ffe nga bw'osiiba olya bulungi nga bw'olwana ennyo n'osaala nga bw'ozuukukako ekiro olwana nnyo oteekewo n'emirimu eginaagwa mu kkowe erigamba zikuru mahasina mautakum mahasina mauti mwogere ku birungi by'abafuuya mu buli obyogerako olinaafuna empeera naye ekirungi ky'omufuuwo kijjukirwa nnyo nga kigenderera nga tekyaggwawo ono prestige majori na Haji Rashid Chapa ayina omuzikiti Haji Rashid ebwayise yateerawo abasajja abateme emmotoka awo buli lwe bagutunulako ne baga nti wabula omusajja ono yatwanguyize eswala kubanga luli yali olina kutambula n'ogenda ebwayise oba n'ogenda ku bbiri oba n'ofuna omulala nga guli mpereerwe laba bwagubaleetera mu poloti gy'olaba nga ya bbeeyi ate ku kizimbe eky'ebbeeyi naga nti wabeereyo omuzikiti Ramadhan neetandika naga nti kansiibulula abantu ne kugenderera n'agamba kaakati ekyo ekigenderera ne bw'aliba Allah amujjuludde abalisigala basaalira mu kye tugamba abantu nti ggwe Allah kyakuwadde la yukallifu llahu nafsan illa wusaha kyakuwanguyiriza kwata omutwalo waayo ku masjidi Mbogo kwata ekkumi kwata akakadde okusinziira ku busobozi bwo tuggale omuzikiti ogwo twayina ekirooto nga twagala omwaka ogujja mu December 26 tube nga omuzikiti ogwo tuguggyeko engalo ogwa Mbogo kuggala kwetaaga miliyoni 3.5 ekikumi bbiri abiri mu etaano mu December nga tulowooza ntujja kuba tugumaze kisoboka era nga kisoboka kubanga mwabali eyo nanga abali eno mwabali eyo nanfa abali eno lwaki tulina essuubi eryo tuli ku hadith ya nabi ya Allah subhanahu wa ta'ala hadith al-Qudus yagamba al-mal mali kasente ketuina konna buli koolina oba mukyalo oba baana oba biki oba zino zi Delta TV oba biki byange wal jannati dari ni jene yange kati naawe ekiragiro nga abaavu w'edduniya eno ne akhira naggulu n'ensi naga nti fashtaru dari bimaali mukwate ku ebyo ebyo ebintu byange mugule byange simanyi oba abantu banfuna bulungi
Muri cholina nebwe bubera buwangazi gwe Allah kuwadde obuwangazi oyo omuwale yafudde miyaka 2 mwesatu embaga yebade ya mugu juni kwe kuso mwezi ogujja abade yakamaliza okusoma nga agenda kwero DC nga ino omulimu atandi sokola tata watandi somula wa mu future Allah na mujulula kadi gwe kalembekereza kakuwadde kakugamba nti buli cholina almal mali byange ya salawo gwawa omani kudira alayhi rizika umungu gwa ya kuwa ya jago na ganti waljanna tidari nechemba gamba ejanana yu yangi no kusima kwange fashtaru udari bimali kuata kucholi na ugule jana yangi kuata kubiyango ugule biyangi kuata kubiyango ugule biyangi kakati echo mkusoko mtu hainzo utachitegi ya chimumenjira buwelele chikumenjira were zala kwata kukubya Mungu ogulebya Mungu atenga Mungu chakugamba kula chisinga chino negative for you agenda na agula magezi ne gamugamba shetani yekola wao ashaitani yaidhukum alfaqr ye kugamba ne muganda wango olugabangu zolo lujja kuavuwaza iyo kati ne kugamba ndi gumamu tewandi wadde na basajja abo sente bali andiye ii bigambo vita ndiko kujira muto mkuwayo oruso inza nakuwa na omuchara na kugama na ye bintu biyo muzikiti na wale mede nyoku bintu biyo muzikiti waluwe hiyo kano kansa njusiza nyote kanda hita kona na kubiri na wadwe nzikiti na mmoto kolina njimiza owae luwachi toke ndeza kusama sentezo muzikiti abantuba na kulu wanda bili ya bili mukaga baka mbomisaji otu andi muronze na hina ya sabanyo sentezo muzikiti denga andi bwezina wanga kusaba sente za muzikiti kwe kugenda okunne mesa akalulu ale kansabe sente akalulu kagane bila mukago komao eh ne na semu ko wansi mukama wange yagamba anti jangu tukole achadda omulodi we kibuga Kampala anti tulina ontilu nga tugami ntufu nyo omuntu gwe tukagasa ndi achinyweza niye gamba kanzo kenzi je nyongere nokuteka teka abalinzirira mbigere nina gandi jangu tukole ninga ndi kanveyo kuba meya uliwe nesimba kola ba Allah bwansula ne neyo za yo za nzo omukubwa anto abali proud olwe chigo change chenagwa kuba meya ire bwenzi yanu ngandi sebo meya ngandi yongera ko meya yagwa nagwa na ye ne nyongera ko nechi yagwa mu bintu kubanga na ba Allah bwanzi jeri kuba meya najande tanje nkole no mulodi wanu experience okola ko obukozi na ye ne byofuna na magezi galina ekibuga kyonna nange kati kindi wano duli nali nzijanga sobola okubeera meya ne babumba nine duwe zange ziba ndala mukusaba wano nga nesimbyo nga nti ayi Allah nkusaba ompo bwa meya bweka webe babu nangasa ne bugasa n'abantu bange n'ekitundu kyange bwe babu nandeetera buzibuga tebujja tugasa nsabole me kubumba bwatabumba ne mwebaza Allah ninga nti nteko okuba kubanga waliwo betumanyi nga bamusaba ebifo nabi bawa ne babikolerako ekitali yabwe bave ekitali kati babikolerako mu ddwaliro oba tukwataganye bulungi ne osobola okusaba ekifo kati nja kuwe ekyokulabirako ekyangu kakwe muganda nange segirinya yasaba obwe mu pyalla na abumuwa bwabumuwa emyaka egimu n'agikolera kitalya emirala ali mu ddwaliro nirulinga tannafuuka nga waali kankuletera ekyajjo omusajja yasabye mmotoka Mitsubishi mpya Allah najimuwa mubondi oye kirolego cyagwiride ayi mukama katonda nsabompe kamoto kamvuge mu mukama katonda nakamuwa enakwezi niki yasabye singa yasabye ndi Allah nkusabompe moto kabweba enembeze saya mirembe gendi bwebe nende tirabizi mutojimpa chovu osabe duo rusi Allah na atakuwa nukuranga alaba atikuwe chovu sabato ya chisobola bubo chali moru vubo kango liya wa malala noga njagala li pichi pichi eri eri nene kato na mpe subaru njagala mvuge paka kuhuli na bubi elaka andi kwe taiza kuwa subaru mungu elaka kankuwe kama njiga chifuba andi yoche uli leri anyi kumanga subaru wa jajivu gebyo gandi njagala mungu ankwase kusubaru nareno tika koni paka kuhuli na bubi paka njivuge paka kuhuli na kakano ujidanga kuberi mubinye ni wange doku nonya nga ama gulutoli ne mikono kwa idago wallahi se uli ya ulunji ndi ubi kakati mungu yomusabe chintu kati yoli Mitsubishi yajimuwadde era n'agitulamu bw'omu
Ulaburunji. Nyinga inano mchala. Yabade Allah bumbia suwalo bate kamu. Mm. Na jina mtu usawali. Kumoto kazo neza abadeo. Echengela cha nakunya. Kati nzeri Mungu jeyanzi. Jani nebaza. Bukade. Bukade. Nengandi Mungu alhamdulillah nebaza. Kumandi saita Mungu tifochaba meya. Kupacho tukenda kuchimbu uzako. Kupato chikozechi. Tuchimpade. Na yechi no chompada. Techinyambia nyon. Tegede chivuga. Nkoze no musajja amanye kibuga nkoze no musajja asobola okulwanira omuntu wa wanzi ye kya kola chokka zobola kubuza na road mayor akoze echi ninga abuza road mayor akoze echi wa boda boda gwe baga anti muve mu kibuga twagala mu abantu kasambu ku boda mitwala ameka seje nate ko mugonda nate bayina je balaga kati abantu banji olya bulungi so mulayini eyo mwe tugambira ndi obuvunanyizibwa obwaffe obutuleta waneno kwe kujukiza ndi Allah ine chengera kya kuwadde nze yampecho Nechi la tomanya mba kufuna bwa meya kati singoba wano situdewo sicha yukili la nsonga za muzikiti. Nani wadengu kufuna. Wani wadonya meya kari ya liwa mkamba. Ngengu dote tuzitegera wanobo tunulira runo. Na yala yansiga zao oboli yao. Omulimu gwo muzikiti guno gusobola kugenda kugenda maso. Nozu kukakechi rojo gamba abantu ntimbabuli leo mukisate kukuyita anga. Ko. Njagala kusembia ya chigambo chino wade program tenagwa. Nenchi nyweze. Likuli shai in ajal. Hmm. Eyo aya. Buli chintu chine chisera cha chie chigere. Itha jaa ajaluha. E chisera chigere wechija la yasta akiruna saa atan wala yasta kudimon. Hmm. E chisera te chisobola kukera atete chie yonge na yo. Techikera techikerewa. Techikerewa. Kati omuntu yena ya galo kusiba Ramadhani ya bili ya bili mwena nkwe uunya. Ya wede. Itha jaa ajaluha. Ekiseera bannange kye bayita ekiseera wenjagala n'okulemera gwe tewolowooza nga yo nyondi olina kiwanvu nnyo Ramadhani yawedde ngesola bw'ebeera n'ekiseera kyayo dhuhuli neggwako toyinza gamba nti dhuhuli eyo njagala bajinzirizeeyo kati ffe ndi musajja musambi wa mupiira omupiira gwawewe eddakiika 9 nnyo ndi musajja musambi wa mupiira ate agwagala ennyo era nze vunanyizibwa ku kisaawe ky'ewambogo Echo. Mm. Na ye, edachike chende chakuwewa mupira. Bwechigwako. Yerefunga afuwe. Ebirala na bitu kenda kubiyo gerako. Mm. Kakati gwe mu first half wo samba. Mm. Edachika na mutano nezigwako nga tote ebie. Bwe mu ingira mu second half. Yandi ba debiralo inokoze sama nyinga manji nyo. Ononye mwaka goro, olina kumameme. Mm. Kati nobula munabia buogera kwa naboma abaina 60 wa 70. Abantu bechibina changa basi ngo bunji mkaga kunsanvu. Kati ulida bana abafa. Era suka otu mweunya. Asuka una mweunya bwafira munsanvu abantu waka. Abadali deko oyo. Kati chitegeza nti omubazo omutuufu gwe webalile kale miaka nsanvu. Neku miaka nsanvu inakemeka. Nzalingiza mwata anu manyanti second half na jingira da goro weziba zichaganye. Goro ziimilide zichia muswala. Nsamba antia mkusadaka. Ebisimo byange mbisambi entia. Nsamba antia mkusoma Qur'ani. Nsamba antia mkujisa abantu obulungi. Nsamba antia. Kati mfasi hafu iba biyaga anango suse miaka satu mwe tano limu second half. Kuhanga chiliche batu gamba chine chisere chigere. Ireno extra time ye jamu kati tulimu extra time ya Ramadhan. Mm. Sitati. Mm. Na ye inene. No mupira guine extra time yago. Edachika makumi yago. Mm. Asatu. Ni Allah ya kuwayo na kani. Asuse nsambo vamo extra time. Uwe unyomu tu kati ali beyond 70 ngachagu juba nile dunia. Banji. Vamo extra time banji ulamo musajja inakata kakare medeko. Ekubo litu arabantu. Na inga gama ino atema sita abantu. Kubo. Atema abantu. Abateme lakataka kangenjaka lenkumbiza angezi no bili. Nga bali kazigante yono tamanyinti alimo extra time. Ate extra time tema amo extra time. Wallahi. Kakati yera inje tugama ndi chenja gala abantu fena. Shekhe wange yate lukunga mbechi gama. Nga mwana wange. Katifeno mtuleke tukole kuwanga. Katifetu tulimuisha. Extra time mwemula wekesayro mchari mwuduhuri naefe tu ingi deisha kadiwe bito bifana nandi ibada bwe kulema wole mwoku sadda kakabu bere bugaga ubugaga ubera na wu na yera bugenderera otuke chisera gwosoboro buleka likuli shayin ajal kusuburo kumero mugaga paka ala lwa kujula erobo ulese kadimu hadithe mujioma nyoburu unji nabiji ya ulizamba sohaba nchabangi wali omuntu wa inzo kwa gale mari ya chita okusinge iye
Nagandi ate kitya ya Rasulallah. Emali buli muntu aba ayagala iye yange nsoka kunyweza kange. Ngandi namwandi jali munanga omuntu ayinza okwagala emali y'omulala okusinga iye. Yava mugandi nabbi otegeeza ki? Andi kino ky'okozesezza ky'owaddeyo ku muzikiti gwe wa Mbogo. Ekyo kye kikyo. Esaati gy'oyambadde n'ekaddiwa eyo yiyo. Essente z'okozesezza z'oliddeko ezo zizo. Ky'ozimbye n'okiteekawo ekyo kye kikyo. Bino ebirala by'olina Allah bw'akuzikiza essaawa zino ababigabana nga bajja. Ate yabigabadda. Yusikumullahu fi awladikum lidhakari mithlu hadhihi unthayayn. Nagenda ng'abigabagaba emaali eyo gy'otuddemu gy'oganya okugyamu omutwalo ebiri. Allah yagitematema teyeetaaga na kuleeta babazi b'amaanyi bali awo. Ffe kujja buzi ne tumanya nti alina ssente meka nti afudde alina biliyoni kumi. Ndi alina abalenzi bameka babiri. Buli omu wa ttaano ttaano nga kiwedde. Abadde abalenzi we bali babiri naye abadde ne maama. Abadde ne maama. Bamugireko wali ekimu ekya mukaaga. Nedda nti bwagize wali nabadde n'omujja naye bamugireko wali. Allah yabigaba dda. Kaakati kye tugamba nti owange leka kwagala nnyo maali y'abalala kusinga yiyo. Lwaki? Emaali eno gy'osaddaase ku muzikiti gwe wa Mbogo eyo yeeyiyo eyo weeyoze eyoze. Ekisiibo kye wasiibye ekyo kye kitoleka gandi bwe tunaaba tuuse ku kisiibo ekijja. Ekisiibo ekijja ng'era ne bw'okyogerako naawe bwe kinaaba kikusanzeyo kuba Allah bwe yayogera ku kisiiba teyagamba nti abafu bakisiibe. Faman shahida minkum shahr. Kati kitegeeza kiyinza obutakusiŋŋaana weyo statement eyina n'ekirala kyetegeeza nti gwe kitasiŋŋaanyeewo tekimukakatako. Era ne kigwa ne mu hadithi egamba nti ono gyaliga nti hadithi etugamba nti Allahu akbar eyogera ku dhikuru mahasina mautakum mwogere ku birungi by'abafu bammwe. Eyina amakulu amalala ameekusike. Niye abantu oli omusanga nga baga naye omusajja ono Allah gwajjuludde abadde mubbi. Nakonako Sheikh Nabi yagamba dhikuru mahasina mautakum. Nogamba omusajja ono abadde tayisa sika. Dhikuru mahasina mautakum erimu amakulu amalala gwe nannyini g'oyina okwetegeera. Waliwo gye bayita subjective interpretation okusinziira kutegeerako. Hadisi eyeegamba mukole ebintu ebirungi bye bali boogerako kuba tetugenda kuyiiya biyiiye. Gwe bw'oba obadde tosaddaaka ng'oli mukodo kati ffe oyagala bw'ofa ali tugende nti bannanga omusajja ono abadde mugabi okamala ekyo tetujja kisobola kubanga gwe weekakasaako obukodo. Eya hadisi buli muntu era tokoonanga ku muntu agamba ntuwonye omubbi. Kubanga yeye nyini yagano byoyagala tukwogereko dhukuru mahasina mautakum abanga abalamu mukole ebintu byali boogerako nga mufudde. Ge makulu amesi kusike kubanga gwe tusobola gamba mubbi omusajja yatemye omuntu naye ne bamutta n'ogandi musajja ono lwakumutema naye abadde ng'ate yasse omuntu jjo. Omusajja abadde mubbi ng'ekyalo kyonna bakimanyi nti abaana bagundi oyo batutigomya. Kati ng'omwana afanga nti bannange nno omwana ono atatya. So kati kye tugamba nti abange mahasina mautakum ebintu bye tukoze bitambulira nnyo mu mirimu egyo egya ibaada ezigasa okusinga ku gwe nannyinizo. Kati olina bizinensi ya Allah mu maaso. Olina bizinensi y'omuzikiti. Muzikiti kuguggala buli ddirisa lyabalirwamu miliyoni bbiri emitwalo kyenda mweki. Muzikiti gulina amadirisa agawerako. Era twagala okwozaayo zaabo bonna abawaddeyo mu Ramadhan. Naabo bonna abazze bateekako nti bannange temwakola nsobi. Mwainvestinga bulungi bwe mwateeka ssente ne muziwola Allah. Era mu kumuwola Allah kakasa nti agenda kujjizaamu ekisinga ky'otalowoozanga nako. Edakiika nsigazza edakiika ndowooza nga ssatu nnya okubanga mpunzika puroguraamu eno. Ebigambo Sheikh byayogedde bingi binkutteko. Mbadde wano nga nsiriikiridde naye nendabanga eduniya ekituufu etwemalizaamu bwereere. Abaana abo baayogedde abaafudde emyaka emito. Omuwala yafudde ku myaka 23 ng'amaze okusoma amateeka. Bw'omulowoozaako ku gy'olina emyaka gwe tulaba nga atlist otambuddeko okusinga ye era gw'olowooza alla okutwala kirimu eddakiika yonna. Kale nsaba tukozesa akadde kano kwongera okwetereeza. Oli muluka yamunyize nga wa myaka 28 years. Nsuubira nti yadde alina goals nyingi maaso ge z'asuubira okubanga atuukako. Ne ku mulimu gy'yadde agenda teyasobodde kutuuka. Yavudde waka teyazzeeyo ne ku mulimu gy'yadde agenda teyatuuse. Bazzeezaayo muzze. Kale ebyo byonna we biwulira
bikulete ekirowoozo ekikulu ekirowoozo ekipya mu bwongoobo nti ke kaseera ntandike okwetegekera gye ndaga kubanga gye tulaga tetumanyi tugenda ddi. Esaawa eno banirobaga nti abadde awo ng'alaasana ku TV ayogedde ebigambo bingi, abadde ku Deluta n'ayogera n'ayogera, wallahi tatuuse, kisoboka iye naye nsaba tutandike leero okwetegeka. Agamu ku makubo mu Twitter okutegeka gye tulaga ye masijidi mbogo eno Sheikh gy'akoonyeeko, buli ayina ky'asobola okubanga okola, nsaba tudduukirire omulango ogwo tusobole okuyambako ennyumba ya Katonda okubanga eyimirirawo bulungi nnyo. Mukadde waffe Sheikh Abdullah Bakasambe, manyi otera omumanyi ne Sheikh Omar Bakasambe, manyi famire ya Bakasambe, Bakasambe yo be basome nnyo tahaliri naye balina ekigambo kye basoma nesirikirira bwe nti mutahaliri omwo wala tajma min almali wala tadiri liman tajma. Njitokunganyanga mali nyingi nyokwati manyi gwo jikunganya. Tamanyi gwo kunganyiza. Oyinza okuzimba ekizimbe nolowooza nti ekizimbe kino gwo genda kukikozesa. Gw'olufa abaana ne bakiteeka mu looji. Kisobokera ddala. Kisobokera ddala bulungi. Akatona ako koolina. Kw'oba ofuba okulaba ng'okategekera mu butya bw'osisinkanya Allah tabaraka wa taala. Kale ezo omutwalo gw'osobodde, ettaano z'osobodde, akaako k'osobola okuba ng'oteeka mu masijidi mbogo nga teddoboozi lyange kulya mukama waffe Sheikh Lukwago okubanga tulwana tulabe ng'omuziki ogwo guggwa. Kale nate ekyewuunyisa simanyi obana mu mukirowoozaako nti omuziki ogwo guli mu linnya lya jjajjaffe Nuhu Mbogo, Allah tabaraka wataala gwayisizaako obusiraamu bwa Uganda n'okubanga butambula. Wano we nkusabira gwe omusiraamu atulaba naawe atali asanyukirako abasiraamu, oba olina ky'osobola okukola ku muziki ogwo mujje tukwataganire wamu tuyambaganire wamu. Manyi bwe twekwata ku mukono bwe tuti ayagala okutumenyaamenya akalubirizibwa, ne bwe tutekwata oli wajja tuyita mu buyisi buli omu n'agwa gy'agudde. Nsaba tutandike leero kubanga ekikumi ky'olina ebitaano ebyo olukumi omutwalo emitwalo ataana obukadde ozireete tubenga tutambula mu muziki ogwo inshaallah. Sheikh Lukwago, dakiika nsigaza bbiri njatuzigabane. Emu gwabagikozesa okusibuliramu abantu bano nekyosigazza ku masijidi mbogo kyogerera awo ate nange yange esigaddeko kati butikitiki njikozese mukwogera ku kyapa. Alhamdulillah, sookera ddala twagala okwebaza abatulaba ku Deluta TV ne mutakyusa kyano. Eri omuntu asobola okulaba nga mutandise okwogera ku irimu ng'eno n'okuwaayo nagajjako ontereko nakyusa naye ekyokusigala ku TV nsaba Allah akuweemu empeera ate okifunemu ekyokuyiga. Ekyokubiri, mukadde waffe Lord Mayor tukola nteekateeka agenda India bagenda kumulongose yetaka cooperating nga tayina na shortcut, tayina shortcut, peyini nyingi naye wiiki eno ndowooza weneggwerako. Tukola nteekateeka, teri sente nyangu. Oli osobola okulanga Lord Mayor wa kitongole n'olowooza nti akwata mu bukwasi. Process mpanvu nnyo, era olyabuuza lwaki tagenda ye, lwaki tagenda. Process mpanvu, okujjanjabibwako wano nawali baluyita lubunamalwaliro. Olina okuddayo Mulago n'ogenda mu medical board, medical board n'ekakasa nti osaanidde ogende ebweru oba wano bakusobola olya bulungi. Ate oluvannyuma ekitongole kikakasa nti kisobola okufuna sente ezo osobola okgenda ogenda okuprocessinga nga naye ebbanga litambudde. Si byangu, ne tulowooza nti wetunaaviira mu weekend inshaallah tujja kuba tuyinako wetutuuse. Ffe tugenda kulekera awo kubanga ekifuula eddiini y'obusiraamu eno okuba nti yesinga kwe kuba nti taamuruuna bilmaruf. Tetugenda kulekera awo kugamba bantu kukola bulungi, era tetugenda kulekera awo kugamba bantu kwewala kukola bikyamu. Naye twagala kwebaza bana batukolera emikutu nga gino kati nga Deluta TV okutuwa platform ensi yonna kwesobola otulabira nga tubaagazisa okukola obulungi, okukola obulungi omuzikiti gwe Mbogo olwaliro gwe tukulemeddeko. Waliwo ne projects endala nyingi ezigenda okuyamba gwe nga w'oli na n'okuyamba nga ovuddewo ngofundikira n'ebigambo ebyo amanya inze Ramadhan Ishaka Lukwago ndi ku lukiiko oluzimba omuzikiti gwe Wambogo. Era ng'omu ku buvunaanyizibwa bwennyina kwe kulaba engeri gye tusalamu empenda ezifuna sente kikumi kikumi okumaliriza omuzikiti ogwo. Sheikh Lukwago, personal assistant wa Lord Mayor wa Kampala. Kale ebigambo ebyo tewabyogedde
nyongero kubebaza okubanga tambude fena mu program eno yogiro banafe aba chapa Geno Enterprise Uganda Limited wetuli mu chikuba ao kizimbe Rafiki Building eduka namba 3 jangu itawo byonabyo yagala tubiri na mbunji era ogenda kubifuna nebaza banange benkoze nabo kwano gwange Stanley nkoze na yabadde ku kamera wamuni mama wangu mulungi Brenda na Kakandi babadde ko ku kamera hama nuta nkome jajange abimbogo abajajange jali mu control room wamu niko jangu mulungi abe Kibirige wanosikirizibwa kusukawo olwokusatu olujja nja kubaawo wano musawa za feze nyini zimanyo bulungi mu program entanda y'obulamu matova Ashraf bazanya nengo gemanya gange na buli mwaka katonda kunkumire salamu minallahi alaikum wa rahmatu min ladunhu wa barakatuh. Entanda y'obulamu wano ku Delta TV ekutuusibwako Chapa Geno Enterprises Limited mu kikubo abakutuusako Prestige Margery, Nala Noodles, Toss Detergent, Jamaa Laundry Bar Soap, Lanzo Bathing Soap, Rinsing Cooking Oil, Kappa Oil, Chapa Mandashi, Kasuku. Eno, ye Delta TV, tukore. Delta TV kati osobola okujifuna ku YouTube.